Bannayuganda abasukka 14,000 bebalamaga olugendo olutukuvu olw'emekka omwaka guno wabula nga kubano munnayuganda omu teyasobola kukomezebwawo oluvannyuma lw'okufiira mu lugendo luno olutukuvu. Kati olwaleero abaisiraamu b'e Kawempe Mbogo baaniriza DPC w'ekiruhura Haji Sulait Kitaka ku lugendo olutukuvu luno. Ambasada we Sutani Dr. Rashid Yahya Semudu asinzidde wano n'akubiriza bannayuganda okufuna omutima ogutereka ssente ez'okulamaga nga bwe kiri mu mawanga amalala. Ese ezimu nga bw'ogambye bannansi hijja bweti bweggwa batandikirawo okubeera nti nno basonda eri abo abalina obusobozi kubanga hijja tekakata okujjako ku muntu alina obusobozi. Semudu ategeezezza ng'empagi eno bwetakakata ku buli omu wabula nga nkulu nnyo mu maaso ga Allah era atubulidde obumu ku bukulu bwayo. Nti omuntu yenna agenda Makka n'akola hijja n'atakola bikyamu byonna, hijja n'agikola bulungi n'agimaliriza bulungi n'atuukiriza amateeka gaayo akomawo nga Allah musangudde amazambi ng'alinga olunaku lwe yazaalibwa. Eyali adumira ebikwekweto mu poliisi ya Uganda eyawummula ASP Asuman Mujenyi akubiriza abakuumaddembe okulembeza Katonda mu buli kye bakola olwo emirimu gibanguyire. Kirungi nnyo n'abasirikale okumanya nti Yesu oli afande naye waguru wa byonna Katonda goita mudini josaba gobo kulembeza. Government ya kata buli mwaka ewaba na Uganda batano omukisa okulamaga olugendo olutukuvu luno nga ku mulundi guno SP Haji Sulait Kitaka y'omu ku baalidde empanga. SP Haji Sulait Kitaka sako ASP Asuman Mujenyi batendereza ambasada Dr. Rashid Yahya Semudu okubeera olutindo gye bali nabo okwefunira ku mukisa guno. Mukulu yasooka okuntwala mu hijja naye najja mubiri mwena ambasadoro ya pahija Right Kitaka alambuludde engeri gye yafunamu omukisa guno newankubadde nga teyalina busobozi saako n'engeri gye yatambulamu okutuuka okudda. Anokoddeyo Haji Muhammad Kamogo wa Kamoga Property Consultants eyamuyita ku Kaaba ng'agenzeeyo okulamaga omwaka oguwedde nga kyandibanga Allah eddoboozi eryo lye yawulira. Yampeeza kakiri ngaali ku nnyumba ya Allah. Naye mukwano gwange omutegedde ono wa properties. Wampeza kakiritu nangamba mkwano gwange muganda wange Sulait Kitaka baile ni bale vitu sawo nga saba Allah umwako ugujia gamba umwako ugujia kuleto kunyumba echi nga sinabala kufuna. Haji Kitaka alazo obukulu bw'obuweereza mu kitongole ekikuuma ddembe ng'olina eddiini. Wemba okubanga tusavinga mungeri yonna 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 kitaka mu Allah era oba Katonda.